Say I'm cool bebe cola anakaimba feeling nga wali omne mwana mnezi rude boy kumzika best of vision nyagala okubera ngambaniriza mutale vumo bale kubera kumwe bale kudaba ABS of vision munje senzo kwera ngo tumudoga mbotya bambita Karo Embosera musanvu kumunana tuwela tuchikwasaganya magezi ekyamuziki kuyo changama nina Gloria ne Angel mabega camera control room omukulu Atalas achikwasaganya magezi every single Monday okutikada lunaku olwokutano onaku olwokutano lwalero lulabikanga lwe lunaku ule tusembezayo olwokutano musawumu umkwega mu mwezi guneno omutukufu ogwa Ramadhan abasiramu mwe nabannange mbagaliza idi enungi nyizo okubera wanonga idi yancha obanga ya Sunday koze nako biri kitegeeza weekend ja atugenda kujanga sawumu yo tujikoze ki tujikubye oluku mutwe nenga bulambalamba. Before I do anything else, mwana muwala Rachel Namiro, Wani Eagles Production, nomukulu Renard Mainja, baina akayimba akapia bakaita Laveno, oba will you marry me? Ngenda sama mukulu Atalas, wanji? Katono nyo? Bwogambye? Habla banange Atalaso nina lero ate nakikolera ki enenga bulambala matewera birabo chogena kurango ita kuna tumusamu noti biribiri chena mo biri asatu mu mukaga onkoneko ombuzeko abantu butale jamba buzizako nyo banafe abali echeba no mugamba mutya raga pipe akoli ku mukutu Patrick walai nawe nkubuzizako nyo na buli chisi ali ku ABS vision chokola chamanyi buterevu webale kuberanga ate kwoli tukena kuberanga togerezeganya okube simu onsaba kayimbako akakuyingiza weekend manyi weekend zenaku zino Friday tukebanga Monday ochitegere olunaku lwa Friday lubanga lwa Monday naye luli agenda ngokutuka Friday ngotandika okulyanga ebintu bannange ngensi yo no ulirange eyiyo naye kati poteya ora Friday lutuka ngowuliranga Monday. Aisha enkubusiza ko nyu hajati Aisha gambo tasana alaikum ekisibo kigenza tonampita ku yidi munange then waliwo mwana mwala Brenda ogambo tya Alisha nkubusiza ko nyo bulamba ulamba Chiguli William nawe nkubusiza ko nyo butede bwobale kuberanga ate ku muziki kuyo okwoli bulamba lamba every single Monday okutukira dala olunaku olubera lwakutano kacha kali mu industry mpulira wo Justin nammere nene ne mwana mwala Farida nakazibwe otara ulisha agenda dala maso sheka umali wade ba comedian emmere byamukubiriwa mu kumenza ate munange tunagamba ki yabade emmere yagisiza mu Maria ne Maria kinga muyaye enatuka ekyo nange kyesategedde neseka te emmere teyandi gikwasiza gundi teyandi gikwasiza Maria kikuba bombi bayaye kati oba Red Sun showed back okay anthem Damako run town okay butere vura Chiguli William agambe drop mika womera komerera akomererwe by Palaso okay ajja kuberanga omukuru akafuna tujja kuberanga ate tukakuzanya magezi Atalas before we premiere Laveno akamana mwala Rachel Namiro no mukulu Ronald Manyambako naka kuliyo kumpi then ate nkomewo intandike no bubaka bw'abantu bera ku muziki yoto vaawo wanje tugende oba will you marry me kumuzika ABS vision kemba kapya nyo video yaji drop in the onakuraba de rajo abotelevo Rachel Namiro on that one it's a good song siwabi okutwaliza awamo nenga botelevo gena kucha kuntu musamu noti biri chena mu biri asatu mukaga ombuze ko magezi oba socho so gena ku WhatsApp number nyini eno sindikira ko obaka ngenda kuberanga mbuyitamu akaimba ko saba akengendo kuberanga ate mwana watu nkuwa Hello. Ala. Wanji. Hello. Ali ku TV. Wanji. Ali ku TV. Wanji. Kankweso nywe. Hello. Wanja Gamba Embosera. Ndi bulunjo gambo tamaje. Banenze ndikiriyo Allah. Alhamdulillah. Naye oli bulungi Karo. Nyo. Bane nkwagaliza idi ennungi. Amina. Bwe balina kuyita mu sawumu na alhamdulillah tusuubira ntuyinza ogisala enkya idi. Alhamdulillah. Naye ng'ono omutegedde. Ambassador Warrior Audio. Bannange atakutya gwentya. Agamota ambassador. Bane sina tabu. Alhamdulillah chechisinga. Kwa musavu paka munana amaso ngateeka ku ABS TV. Iya. Anti guba muziki kuyo. Okitegedde.
Kakati kalo kyabo kyangu mpadde ya akayimba ka Chameleone akabolingo ya Zambe. Okay, bolingo ya Zambe. Kanimireko kwa Kanyarwanda ka Cream kanu ka Saz Monica. Okay. Bane waliwo abaana betuko mu Luweero w'obulenzi kalo bangamba kwabeera nnyo ku ABS TV. Naffe tubaagala nnyo. Bane waliwo laga pipe wa kabiri. Okay. Patrick Walai. Kale sebo. Bayina Omunyarwanda omugezi wandege yangambye kwali atumbudde kalo neema kudde. Kale mukwano. Ella. Kalo. Kyakiriwo. Ogamba otya baby? Ndi bulungi kyakiriwo maje. Mukase ba B2C soldiers. Doni. Mama. Bwoyite nange. Kale. Ogamba otya mulamu? Ndi Mwani. Mbeka. Mpaka wabo mwala bamuyita Enjo. Obo mwala ali awulimba gwenjagala limba ndwera bideli kama katona nzasira. Mwana mutatu ya diktenepo limba Raba B2C. Bamuyita wujja nkwagala nnyo baby. Kale mukwano butende bwe bali kubiranga ku buziki kuyo kwoli. Enjo kikingose senyo. Nze omuntu omuyanga ayogera ku B2C ekisikako okunzijira mbwongo enjo neŋŋamba badde. Butale bukubuzika bya Soul Vision ngera kubera ngakoma ate ne WhatsApp messages zamwe abayise ku bubaka kansabe atalasa so kampe bubiri bwo basabye the way. Bwata bagambye ati ndasimye bimba badenga bubiri busatu obuyise obulamba bwe mwasabye mu magazi ya B2C soldiers uja then ate Palaso nagamba nti akomererwe nene simye mwana mwala Chosen Becky na Kawele mama Heather omubwati ne Kalumunida kyokuzala ngoludo bana bazalo batu nalumuzala no emyaka gigenda zala utale mukubuzika bya Soul Vision bulambalamba atukyagedera ddala abasazi ba 7:8 nga tukikwasaganya n'embosera tuba tusala bi stress bya lockdown nga tusaba obuyimba butunyumira nga bwe tulya emmere nga bwetukka omanyi nga bweri lockdown abantu bakeera fumba abantu bakeera okutayalisa osaaga si byebiri. Hello Wangi? Banange njagala ya kayimba. Kayimba ki mukwano? Butujja akalema ne bitu. B2C soldiers bayiseewo saba akalala. B2C bayiseewo saba akalala. Wangi? Akani? Akarema. Rema ngagamba atya? Adduse. Hello. Wanje. Yebale ko nyawo. Kale mukwano nawe jebale. Kale kyekiriwo. Kiriya majo sina tagali. Wanje. Nsaba ya kayimba ka Henry Mwanje. Henry Mwanje ngagamba atya? Konna akabeerawo. Mwenye, okay, ojja kubeera ng'okafuna. Hello. Kankute mu magezi. Banafe aba Skin Solutions kasusikana kembosera ka makeup akalungi banonye ku noti 7 noti 4 nkaga na mubiri noti 3 noti 7 noti 4 nkaga eri noti 7 noti 4 nkaga ana mubiri noti 3 be banafe aba Skin Solutions Uganda ngenda kubera nga mpumulamu nkole ku nsimbi nkyusane bu design bawano obumanyi tufa bakula kana we tufa bakula kali then atenko meonenga abenkoze nabo nina Gloria bebega camera wamune mwana mwala Angel then atem control room omukulu atalasa achikwasaganya magezi kankole ku nsimbi then atenkome ogwe chobokola tova ko bya Soul Vision nenga tola musumba agastininga abizayo onako rwalero sawa zibameka 2-3 sawa 2 lero lwakutaano agenda kubeera ko ne Friday night butedevu gwetula akalira oberewo munange tuyite mu kiro ekyokuyitanga tusaba wamu n'omusumba agasiniga abizayo gwe ayina ekyagana tula butuzi kwa bya Soul Vision sawa 2 ezekiro agenda kubeera ko ngali live and clear gangole ku nsimbi then ateko beera ko bya Soul Vision tova omulele ompomera nzabalama bangoba abalama bangoba bembudde bulijjo yenze gwononya nzudde baby ku kino kyokoze mpedde webale butangiwo nzadde Mary Batana kayimba vola yikumuzika bya Soul Vision yagakulaga muzaka mona abajiriko abalwaliye live akwabya CV Kawala abutale vumabuzi zako nyo Alisha B Spice ogamba my girl I love you so much onagamba Mukisa Grace
A good luck, Starboy. Kindly play for me After Quarantine by Hatima Donkey. Okay, kindly play for me Omkwano go by Vixoni. Bamise Kevin Yox Magazine. A sharp love agame hey there, drop me. Okay. Icon to all fans. Okay. Thanks for that show. Kindly drop me Nachuka by Shiba. Hello, drop me Ndimuna Uganda by Bobby Wine Fitznubian Lee going out to okay. Kale. Onagame kindly blow for me Birungo by Vani. Okay. Ojakuberanga okafuna mu magezi. Naye aba mugame nyimba zawe bazirete. Sizirina. Hello. Hello. Kale sebo nawe jebale. Kale mbadde nsaba oluyimba lwange lwe mwaganya okunkuba. Luyimba kisebo? Olwa Chameleone. Olwa Chameleone? Okakasa Chameleone tayiseewo? Awo nze mba nkutabuti bw'obanga toli ku mulamwa straight ogunoti musanvu noti bbiri abiri mu mwenda kyenda mu bbiri asatu mu mukaaga. Hello. Wanje? Oyisa mu Villa TV? Nange nsaba ku luyimba madam. Kayimba kisebo? Nange nsaba kayimba aka Jose Chameleone. Jose Chameleone ayiseewo saba omuyimbi omulala? Nange ngandabye. Olabye? Kati kansabe. Hello. Webale kuweereza mukwano. Kale mukwano webale kulaba. Kanjo kalo. Kale mukwano. Njagala okubira akayimba ka Jovian K ke bayita wetereze. Wetereze Jovian K. Jovian K nkwagala nnyo kalo baby. Okay. Hello. Kala baby. Wanji. Okana kiswi France. Ndi bulungi ogamba otya mukwano? Ono mubejjandagire ndi Kabowa. Mubejjandagire e Kabowa. Bananga baby gwe watanda bakunyirira mu kibabe nyuma kunyumya bakwatu. Watuloga. Nze bwentyo. Baby tuwaya akayimba. Kayimba ki mukwano? Akayimba kaka Jehova. Akaba Jehovah's Witness. Akagamba nti no corona. Akagamba nti corona. Okay. Kati kweka ibite hambi kanyira kumama moze bunamwaya. Iye mukwano. Kuli akuwala nakamunyumire ntigweto wala namukisa mukanga yakumwa buwi. Naye batsaga bunameza amala munambumeze lwati longa sinatuka. Ate nasisaba bere bubiri ko basale that I'll be right back in a moment. Abali wali ku kitimba mbabuzi zako nnyo ku Facebook live EBS TV Kawala ekyamukola kyamanyi. Abali ngo sindika message ku namba ya WhatsApp eyo nkubuzi zako nnyo akuba esimu nawe nkubuzi zako nnyo bulamba mbaye bali kula ku muziki yo ata nasabula nkome otovao. Mwajana kayimba mwenye out of the Eagles production. Aina kayimba bakaita mwene nju. Ke kayimba ke akapya kalina naye akuba kayise mwenye. Hey Karo bale kutuweleza drop me semi ekozo by Edisa Msuza lero Kenzo nedda. Unagambye wasiyota. Banange. Okay, oyagala kumanya kubikwata ku mukwano. Nonyereza konze nkubulire mukwano wegubera. Beautiful waba kutuweleza blow for me bali by Dr. Jose Chameleone akanamba ka Angel no we to Ivan ebunga kwendi. Hey please drop me Vilani song called In G. Kale mukwano onagama hello. Thanks for the show Carol. It's Sissy from Chireka. Play for me Bikaluye by Chris Evans Kawesi and Serena Bata. Okay. Abobaka nabo kambayite muko speed abase wali direct messages munange baleme ate kukugira akwekwasa nagame Carol. Thanks for the show. Amanita from Ginger, please play for me. Agame please play for me Love Legend by Victor Cruz. Okay, Carol, thanks for the show. I'm Josephine from Mukono, drop me Jango by Winnie Nwaji. Nagambye Kampala ya fe kaimba kasabye hello EBS please. Okay, I love you so much Carol. Butere vumbera konga ntumbude. Hi to you. Oh my love for banange. Okay, onagambye Carol bale kueleza drop me hello by mwana mlezi John Black. Oja kuberango okafuna kavunewe simu omunda bikenga ate nziru kamisinde zya yiri. Hello. Hello. Wanje. Hello. Wanje sabo. Yebale kunnawo. Kale mukwano nawe jebale. Kale nnawo. Ndeja kwa kayimba ka mukyala yimba. Kale fenna tumwenye. Kale fenna tumwenye bamuyita Sabwana Toro.
mama. Kale mukwano butere bwe bale kubera ku muzika bya Soul Vision. Hello. Kale se bwe bale kulaba. Vice President. Ngani mukibini. Kyekiriwe Vice. Ndi bulungi kayimba kike tubatugira. Kayimba kena kumpa kwa reka salinda bundi. Iye mukwano. Kanyimere konya mamange mchala na bunyajeni. Mchala na bunyajeni. Waliwo kaliba timu lito bosi. Okay. Ne president wa mama afisa mwagala nnyo. Okay. Kale mukwano bale kola kwebya Soul Vision nimbagala nnyo abadde ko kuva natandikidde mpaka nongeno kubeera nga mpunzigira banafa ba Skin Solutions ojja kubeera ngo basanku noti musamu noti inyankaga ana mu 2 noti 3 ku nsonga zensusu then ate omusumba Augustine ga abiza yagenda kubeerawo sawa 2 ezekiro tula kali kwebya Soul Vision tokwata ku remote yo beerako agenda kubeera nga atisa mu Friday night ego kyoba okola ayina ekiganye beerako ojja kubeera ngo mukubira mwogere one on one agenda kubeera ko live nkoze ne malaika emabega camera wamu ne mwana muwala Gloria mu control room nina omukulu bamita ata bwenkoze naye bambite embosera ebya Soul Vision tukwatagane wali kuchana musamba kasisa za tufeme mwe radio Simba embolegoma enunje ye dembe tovako katugenze wali kutelanga tuchikwazaganya bwatutyo gwasabula atalasi tovako ebya Soul Vision.